Okay, kata andike bwe ntindo za tugende bwe. Munasomi wa mkatono. Jebuvudde jebulaga mugwanga Uganda tubadde tubibwa era nga tulimbibwa limbibwa. Omukulu yono abadde afuze gwange myaka 3 mukaga nakutuusa kati lya bobulu waffe naye nga tefe tuyina esubi esaayi na tugenda mwejjirako nga nina bwegisi mufungize. Okuva mu mwaka gwa 1990 mukaga okutuuka n'olwaleero. Yo siri tibabula utapasila mtano waka rechezi. Abade akoze sa emi kwese senemi kutu ejo kube guanga ngari kamula. No kubanti akoze sa mumu ayita mitendela ejenja ulo kubanga kamule guanga nongela. China chukula achisa mateka gagama timatufu. So ngake amazo kugulidaba meba pali ya menti. China abade achukula tiyo kube guanga gaya ambisi nsindizo mumu soro kula vya yagara. Muno ya jane chigambo echigamba privatization. Awata wani chigambo privatization ni. Likubo government mwenza okwejirako emirimu gyonna gyekola n'egikwasa abantu abayina ensimbi basobola okuddukanya business ezo n'ezibaguza bone baziddukanya ebafunamu ensimbi yoga government bwesoloza mu musolo. Ekintu kino Museveni yakikozesa okutunda ebintu by'eggwanga byonna bisinga obungi naye nga bino babitunda babiguza bokennyini era kyokola nti abasinga obungi bananyini mahoteri bebananyini mataka kubanga bakikola bakimanyi nno nti bannayuganda tebajja kitegera mpaka olwaliro. Ebintu bino byonna abiyisa mu parliament era loosente ebintu by'amateeka kumbe ebintu bino byali byakiyaye. Bwe twogera ku privatization government yatunda ebintu by'ebisinga obungi ng'ebyeguza yokennyini nga bakava mu nsiko n'okukyusa ensimbi mubabira ssente nga bakozesa bamafia baabwe bebaleeta okuba nti babaguza property za gavumenti n'ebintu ebisinga obungi bo bannyini byo okuba nga nakati bakyabikozesa nga bano ba individual era be tuyita abantu b'ekiwaani abaali bakozesa ebintu ebyo. Bwe tuva ku kintu kya privatization omukulu ono yakozesa ekigambo kye bayita investor. Buli kyombuuza investor yaani investor mu Luganda ye musiga nsimbi. Musiga nsimbi ye muntu ava ebweru w'eggwanga ngaze mugwanga ngaze n'ensimbi ze ngaina n'okugula ettaka n'okusasula emisolo okutandika okukolera mu business n'okuwa bannayuganda emirimu naye okuva mu 1980 yo seri yamanya akakodyo kamu ngenda kubba nti asereza bannayuganda n'okubba amataka era amataka gasinga obungi mu Uganda yo seri yenda nnyinigo ayina n'ebyapa naye ng'ebyapa bino bikyali mmanyagawo bayita ba investor naye nga tesi ba investor ekyokulabirako. Tujja kujukira omusajja gwe tuyita Karim Hiriji y'omu ku ba investor abayaaje. Tujukira omusajja gwe bayita oba tujukira omusajja gwe bayita Sujidu Paleri y'omu ku basajja ba mafia abayaaje. Waliwo n'omusajja gwe baleeta mu Uganda gwe bayita Kanathan eyali amuweereza mu restaurant emu Grand Imperial Hotel. Ono gwe bayambaza amasuuti n'amusaniriza enviiri n'azo kuba akakuubo ne balowooza investor kumbe naye yali mubbi oyabba serezaago wa n'akatagga. Wepona okufunisa abaana abawala embeerera embuto abaleetebwa okukola mu kampuni eyagowa. Abaana abaali basukkale mu 13 bonna abaaleetebwanga bwoba tolimbeerera tebakuwa mulimu. Abaana abantu mude bonna gye baalaga teri amanyi okuba buli omugenda okuva ku mulimu wo nga kugenda okugwa. Yali avuddewo n'olubuto. So bano ba investor Museveni yabakola atya? Yagendanga n'atambula gy'atambudde n'afunayo ba investor be abayaaye ne bajja mu Uganda nga bambadde amasuuti ne mubulifukeso bulimu ebyogerako n'atuuka mu Uganda n'abawa amataka n'abawa ensimbi n'abawana buli kimu okutandika okukola wakolera ye. Abasinga obungi nno bagenzi babidduka naye ng'ate ebintu bino bisigala bya Yosefu Basere mutono wa Kalekezi. Naba ogenda okulaba ebintu ebisinga obungi nga Jinja, Kampala, Mukono, amataka agasinga obungi gonna ge baba ba investor gonna gamala gaddiridde Museveni kubanga alina nnyini go okuba ba investor bonna baali babbi. Era ne mwebuuza ba investor abaana bajja simanyi ono w'emmwanyi, investor simanyi ow'eddwaliro bonna bonna kyekikula kyekimu bajjira muno okuba nti bakola ki? Ba investor nenga ate bakosa sereza mu amusoro kitegeeza nti yakosanya kigawa investor nenga ate yeke nnyini ye investor mukuru akozesa abayaye okujja okubba eggwanga. Tugenze kwa MP Museveni akosa nyo enamba yaba MP balina mu ggwanga okuba nti ayisawo ebirowoozo bye okuba nti buli kimu kyayagala kimuyitira mu nga bwakyagala. Yensonga lwaki akozesa buli kimu ekisoboka nga akiyisa mu parliament ng'amateeka okuba nti awa n'atwala buli kintu kyonna eky'eggwanga olw'okuba nti akozesa ennamba okuva mu 1980 okutuuka nakati kyakozesa okuba nti ayisa by'ayagala. Muno mwe muli okukyusa constitution nga bw'ayagadde. Muno mwe muli okutwala ensimbi z'omuwoomusolo ng'akola kye tuyita supplementary budget. Muno mwe muli okuba nti bawaayo ettaka ly'abantu n'okuba nti amasomero agasinga amalwaliro n'ebintu ebirala byonna babitunze ng'ayita mu parliament ng'ekkiriza kumbe akozesa ennamba ye ennene. Kati nno oyo gwe tuyita Museveni gw'omulowooza nti afuga eggwanga kumbe abasajja bonna bajja kubba. Kati eyo message njimaze njagala genda kuba musician, ba promoters, ba comedian ne ba drama actors. Bulijjo nabagamba nti bw'otunda omwoyo gwo eri akasente akatukiba kitegeeza ntawe weetunze. Tutandise tutya?
Ngabe mbaga nti ekiri atabala kyekiri nasigadde waka, njagala mutegeere bulungi nnyo, nti ekigenda maaso mu ggwanga temunna kitegeera katika kibanyonyole mufune ekinyonyoko ekyabannyonyosa bagenda okunnyonyoka mu lunnyonnyoko olw'abannyonyofu abagenda ebunnyonnyoko okutegeera ensonga ne bazinnyonnyoka mu bunnyonyofu bwazo n'okutuuka olwaleero. Tugenze mu sekita zino wammanga. Nzija ne Frank Gashumba temufaayo, wantu kyatandika butandisi. Mu Uganda, njagala twawula ebintu bibiri ekitaka mbaga wakati w'eppeera n'entula. Byebiruwa, waliwo ebintu ebitawanya bannayuganda njagala bala bibategeeza bulungi mu bitegeere. Mu kye tuyita mu music industry, tuyina kye tuyita ba musician be bayimbi. Tuyina be tuyita ba promoters we bali, tuyina ne be tuyita ba managers. Kati abantu abasinga mu Uganda, tufuna okubuzibwa buzibwa wakati wa promoter ne manager. Bibintu bibiri eby'enjawulo. Kye tuyita promoter muntu wanjawulo nnyo ku music industry. In fact, promoter abeera businessman kubanga ta promoting a music. Olw'ensonga promoter bw'akwata sente ze n'ategeka ekivulu olwoda abakoze transaction business wakati we n'omuyimbi nga ye ategese butegesi. Omuntu yandibadde nga ono yeyita promoter, ono si ye promoter. Promoter in fact alina kubeera manager. Kubanga manager yatola music w'omuyimbi n'amutunda n'amusaasaanya na promoting omuyimbi we oyo gwe twandise promoter. In fact promoter yandibadde manager. Kati bali muyita ba promoter simi ba barubaruga hari simi ba bajjo bano wanasi ba promoters bano ba businessmen oyo tuyita ba investor ba investinga sente mu kimu bayimbi. Tovula nti ateekayo bukadde ataano najjayo kikumi. Oyo gwe tuyita investor mu music promoter yandibadde manager kubanga ya promoting music w'omuyimbi. Ya manya muyimbi wanaya, wanaasula, chichi bagendo kora, bibintu bibiri byanjawulo. Kati mu Uganda, waliwo ekintu ekiba kye mugendo tegeera olwali mu kitegeere bulungi, wanooka mukiwulire bulungi. Nga tugenda maaso mu bintu bye mutandise okulaba nga muloza si bituufu, njagala babikira ng'obudde bukyali. Mwenna abadde balowooza nti ekiri atabala kye kiri anaasigadde wakati kibatuukeko, mwasekera Robert Kyagulanyi Ssentamu, mwavuganya okuddamu okuyimba. Era ba musician emwogera ebigambo bingi. Wano jo nalaba muganda wange Joseph Mayanja ng'ayogera oludisha n'olufalansa n'olunyanyimbe ng'alumba n'okuvoola abawagizi bwe po n'abamubayimba nabo. Ekintu ekitaasanyudde nnyo bantu naye ye bwe yawadde awa message nti yategedde ki kirumba bega. We twogerera bino bye bigenda maaso mu ggwanga. Olw'okuba nti Museveni amaanyi gamukeeye ate nga balina ebyokkuuma bingi nnyo akakodyo kaakana akapya. Yoseri akimanyi bulungi nnyo nti abayimbi oba system ey'abayimbi abatontomi abazanyi b'akatemba batambuza message y'amaanyi nnyo eri abantu nga bayita ku TV ku mitimbagano wepo ne ku busidi obusale abantu ne basanga mu nyumba abo ne banyumirwa. Yategeza mutabani we tulina okukola ekyamaanyi ennyo okulaba tweddiza industry eno nga tugiteekamu abantu abagenda ogimonopolizinga oba abagenda ogitwala tusobole okubanga tukapukyalinga abantu abo kubanga temuyingiramu abantu be tusasuubira kuba nti bo batuwagira. Bakikiriziganyizaako batya? Yoseri tebaabulwa ne Muhoozi project oba ne Muhoozi baasazeewo nti kati buli muntu yenna abatawagira mutabani we tagenda kukkirizibwa kukola business mu Uganda naddala erimu entertainment industry. Yatandise atya? Muhoozi yagambye nti promoter yenna mu Uganda atasupportinga ye na family ye tagenda kukkirizibwa kuddamu kutegeka kivulu kyonna mu Uganda. Era ng'obuyinza bwonna obutegeka ebivulu mu Uganda baabukwasizza omukulu oyo eyita Barambaruga Hare wepo ne Kampala City Council naye nga order zonna Muhoozi yaziwadde Barambaruga Hare. Omuntu yenna nga tawagira Muhoozi oba tawagira Museveni togenda kuddamu kuteeka kivulu mu Kampala ne buno bo kitegese bagenda kikuba mpaka lwe kinaayiika. Ekyo mukitegedde bulungi? Mumpulidde bulungi? Ba promoters mwenna kigenda baka katako anaaba nga tayagala kuwagira Muhoozi na Museveni temugenda kuddamu kuteeka kivulu kyonna mu Uganda oba mu Kampala okujonga muwagira Muhoozi oba Museveni. Ekitali ekyo bagenda bajja mu business bino bagamba bagamba nti mwetunda ne mujja kitegeera. Tugenze ku bannakatemba mwenna. Bannakatemba abasinga obungi mugawumbidde n'emizannyo mwagivaako egisomesa eggwanga kubanga kasita mwayingira mu kasente ne mukwata akasente ka state n'okubuzaabuza bannayuganda kati namwe bubakeeredde. Ekiri atabala kye kiri anaasigadde waka. We twogerera olwaleero Museveni ne mutabani wa Muhoozi Kanyirugaba bakkiriziganyizza ng'enkuyege ezisaalira mukama waazo nti yee
era ne bakkiriziganya nti omuntu yenna anaba takkiriziganya na system eriwe sawa zino togenda kukkirizibwa kuddamu okuzannya muzannyo wo kustaginga show yonna omuzannyo gwonna mu Uganda mu theater yonna nga towagira nkola ya Muhoozi oba nkola ya kitaawe yose ekibahabuno tabasira mutono wakalekezi orange nga bakimanyi mutambuza message nga kijja betaagisa n'emizannyo gyo gye mugenda okuwandiika nga mumala ogisindika wa minisita n'agiyitamu n'amanya bisi mugenda okuzannya siro asika akuba nti mutuukeyo mu theater nemutandika okuzannya ebintu ebintu ebivoola oba n'okuba nga bikyankana ya system ya Muhoozi ne Museveni. Kino kyolekedde okuba nti buli munnakatemba yenna olina okuba ng'owagira Museveni oba sekyekyo Muhoozi. Kino obuyinza bwonna obw'abannakatemba bobukwasizza ono musajja John Katende nannyini Ebons bw'obukwasizza okuba nti akola ekisoboka kyonna okulemesa buli muntu yenna omuzannyi wa Katemba mu ggwanga atasobola kubanga wagira mutabani wa Museveni wata wagira Museveni okuba nti a staging omuzannyo gwonna oba okuwandiika omuzannyo gwonna oguli against the forceful regime eri mu kulembeze obukyamu ng'ate abantu balumbalo bakyagulanyi sentamen. Tugenze kwa comedians. Ba comedians biba nakatemba abazanya emizanyo egisesa abantu munaku mu bizibu wepo ne mukwagala okujja kennako. Buno bakanyala bugende bana Uganda mwenna kibuvuda katono na bagamba nti musitusee bitone bya musobola okwekolamu omulimu nga musobola okuba nti muli independent muleme kubeera nga babakozesa bakozesa. Kino kijjidde mu kiseera olw'okuba nti ba comedian abasinga obungi baavaayo okuwagira enkyukakyuka abatavaayo okuwagira enkyukakyuka bo ne basigala nga bagawumbidde. Kati munnange olwaleero kamba bikire ng'obudde bukyali. Buli comedian enna oba kazanyiikirizi ng'oli mu Uganda wonna naawe bw'onobanga toli kwabo abawagira Muhoozi project oba wagira Muhoozi naye sete basira mutano wakalekezi bukeeredde.